Chitalo nyo chitalo dala tufiridwa abasajja baffe babiri aba UPDF wali mu ggwanga erya Congo tufiridwa abajasi baffe babiri aba UPDF wali mu ggwanga erya Congo wano ku the buzz UG tukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna mu entertainment current events ne sports mwina abamaze ku subscribinga big up namwe abache 10 de ku the buzz UG eyo mbitundu byegwanga ebyenjawulo gye musinzira okutugoberera big up chemukola chamanyi dala bagana baffe abali mu diaspora sinzo kubanga mbera bila mwebali nyo kubanga chali ku the buzz UG eje eri UPDF bacha ali wali mugwanga eri akonga bageza kulaba nti bakuba abayekera ba ADF ababadde batawanya amawanga abiri okuli egwanga lya eri Uganda ne gwanga eri akongo. Operations zigenda maso na so far operations zigenda successful era esawo zino wenjogera eje eri UPDF bava ne batogeza nti bamazo kuwamba base ezisinga ezaba yekera ba ADF chikulagira danti omulimu gwe bakoze kwa amanyi tubatu ino kubawa credit. Wuchanga batandika operations mugwanga iria Congo, baba dete banafirwa yo mujasi nomu. Wuchanga batandika operations, baba dete bana registeringa death yona yona eyo musirikale owa UPDF. Wabula esawa zino, amawuli agali ugala ganti bafiridwa abajasi babiri aba UPDF. Okusinzira kumwogezi owaje eria UPDF, okusinzira kumwogezi oweje eria UPDF, Brigadier Flavia Byekwaso agamba nti bafiridwa abasirikale babiri. Wabula gama nti okufa kwabwe tebaba demu lutalo oba tebagu demu ambush na ye bakoze esobi nga bahandolinga ebyo kulwanyisa. Abajasi bano ababiri abafudde mu ggwanga erya Congo tebafiride demu lutalo oba tebagu demu ambush yo na yona wabula bakoze esobi nga bageza kulaba nti bahandolinga ebyo kulwanyisa era yesonga lwaki bafudde. Abajasi ababiri aba UPDF abafiride wali mu ggwanga erya Congo kitalo nyo kitalo ddala naye tulina okulaba nti tongera kubasabira n'okubagumya tulabe nti bagenda maso n'okulaba nti bakola omulimu gw'okulaba nti bayiga abayekera ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo naye bagamba nti sofa esawa zino omulimu we gutuuse gulaga nti obusajja bwa ADF babo maze amaanyi esawa zino bafokosinga okulaba nti bafuna abakulembeze oba abadumizi b'ekibinja ky'abayekera ba ADF Musa Baluku ne banne okulaba nti baka kasanti baba kubye esawa zino operation ezigenda maso takulaba nti bafokasinga kuba dumizi oba abakulembeze bakomanda baka binja kaba yekera ba ADF okulaba nti okwekasa ddala nti bakubye ekibinja kyaba yekera ba ADF tebakyaliyo mu ggwanga erya Congo na esawa zino operation zigenda maso wabula ejeri ya UPDF nga bakolera wamu neje erya DRC forces bakoze omulimu ogw'amaanyi era n'abannansi wali mu ggwanga erya Congo babebaziza nnyo nga bagamba nti babebaziza nnyo bagamba nti esawa zino basobola okufuna ku tulo basobola okulya ku kamere ne kagenda so kikulagira dda nti abasajja bano bakoze omulimu ogw'amaanyi tuba tulina okuba credit tuba tulina okubasabira buli kimu kisobola okuba nga kibatambulira bulungi wali mu ggwanga erya Congo naye so far amawulire agaliwo si mawulire malungi eje erya UPDF bafiriddwa abajasi babiri wali mu ggwanga erya Congo bukyanga operations zitandika zibadde zigenda successful babadde tebanafirwayo wadde wadde naye esawa zina mawulire agaliwo galaga nti bafiriddwa abajasi babiri si mawulire malungi naye tulina okulaba nti tubasabira bagende maso n'okulaba nti bakola operations era buli kimu kisobola okuba nga kibatambulira bulungi wali mu ggwanga erya Congo the buzz UG ffe tukyali okulaba nti tukuupdatinga ku songa zonna nga bwe zitambula wali mu ggwanga erya Congo gwe kyolina okumanya olina okumanya nti weekumira ku the buzz UG mwena abamaze okusubscribinga big up chemukola kyamaanyi nawe atanaba kusubscribinga ngena kujukiza nsubscribinga onyigene ku kadeka notification osobola okuba nga ofuna updates zonna.